الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه أما بعد عباد الله فأوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وسمعي وطاعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tumutendereza omutonzi waffe mukama waffe mukwano gwaffe mwagalwa waffe Allahu subhanahu wa ta'ala nannyini matendo amajjuvu agatalimbokendevu wonna Allah olw'obuyinza bwe n'okwagala kwe awungezezza era n'azibya olunaku olwaleero ne tulaba ku kiro abakwagala Allah abakusiima Allah abakusalawo nti tetugenda laba ku kiro kino ekyolwemmande oba ekyolwokubiri والله تتواندي شرابيكو أبدا إرانغا الله وابانغا سازيو تتوكين تقدم قلبا كنجوبا توالي ماني غتاليغا الله غسولا كنجيكم ياو الله وفويو بديع السماوات والأرض يتاندي كاو كتوندا إغورو مسامو نيسو مسامو Allah tabaraka wa ta'ala yateka teka byo nabyo tulaba ebiri mu dunia nabyo tutalaba kuchusa chusa embeera z'obudde embeera z'ebitonde omulimu ogwo agukola aguvunaanyizibwako ye mutonzi waffe Allahu tabaraka wa ta'ala Atali Allah tasobola gukola Atali Allah jalla jalaluhu taguinako busobozi Kutuba nga tumanyi era nga tukakasa Tukoze sone yenyini Tukoze sone Tukagala musigala ko baada darusu Kutuba nga tumanyi era nga tukakasa nti Allah tabaraka wa ta'ala ye mutonzi waffe mutonzi w'ebitonde byonna yatulabirira ekituufu yabagwanidde okusinzibwa nga byonna ebisinzibwa ebitali ye subhanahu wa ta'ala bisinzibwa mu bukyamu bisinzibwa mu lyazaamaanyi la ilaha illahu teriyo mutonzi atali katonda Allah la na'budu illa iyyahu tewali kye tusinze okujjako Allah mukhulisina lahu ddin tulongoose eddiini yaffe ku lulwe Allah walau kariha alkafirun yadde nga abatakkiriza Allah bakitamwa abatakkiriza Allah bakitamwa naye nga kye kituufu na'budullah Allah gwe tusinza era nga tulongoose eddiini ku lulwe Allahu tabaraka wa ta'ala baganda bange abayisiraamu omukkiriza yenna yeyina okuba entegeera ye yeyina okubeera enkola ye ng'asinza Allah yekka tamugattako bintu birala era ng'alongoose eddiini ku lulwe
jalla jalalu yennagwe katanda naba nga sinza Allah nenga inabya mugattake ebirala ekitufu ye aba agamba nti asinza Allah ne Allah gwasinza ate yamwegaana. Nsaba Allah atuwe okulongoosa emirimu gyaffe. Allah musaba asebengera binemirembe Mukama waffe Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Nabbi oyo w'ekitiibwa Allah yamutuma gye tuli nga rahmatan lil alamin, kyakusaasira eri ebitonde byonna. Man ata'ahu yenna mugondera dakhala aljanna, agenda kuyingira ejjana. Waman asaahu ate yennagwe katanda namujeemera Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam dakhala annar, tewali kulonza lonza agenda kuyingira omuliro ogw'olubeerera. Nsaba Allah atuwe okugondera Nabi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, tukole eddiini nga bwe yagisomesa. Bye yatugaana okukola mu ddiini tubireke, bye yatulagira okukola mu ddiini bye tuba tukola. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Abalungi mbalamira nga nange sejjeemu okubeera nga tutya Allah tabaraka wa ta'ala. Mukimanye tumuddu yenna buli wati Allah infinix fun. Omuddu yenna buli wati Allah tabaraka wa ta'ala yaj'al lahu makhraja, Allah amutaasa amuwa obufulumiro mu mbeera ebeere mukutte. Mukimanye abasiraamu abalungi nti Allah waffe kiri mu sunna ye, idha ahabba abdan, buli Allah lwayagala omuddu ibtalaahu amugezesa subhanahu wa ta'ala. Lwaki Allah atugezesa? Ayagala kulaba ani kuffe alongoosa emirimu gye mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kati buli Allah lwakugezesa muganda wange, faalaika bisabr, beera mugumiikiriza. Allah okugezesa sigamba ntakwagala, naye ayagala kukuwa bulungi. Buli Allah lwakubuza omwana wadde oyagala mwana, Allah n'agaana omukuwa. Eyo si mbeera omuddu kwajajingira n'agamba nti Allah subhanahu wa ta'ala alabika tanjagala. Ekituufu Allah twagala subhanahu wa ta'ala, naye okutugezesa aba ayagala kulaba baani muffe aba mazima ndi kituufu tusinza Allah, era baani kuffe abalimba nga tugamba tusinza Allah naye ate nga tukola ki? Nga tulimbira ddala Allahu tabaraka wa ta'ala. Nabwe kityo omuntu yenna anaakuuma eddiini ye ng'eri ku kusinza Allah alina okwekakasaako obugumiikiriza. Yenna anaakuuma eddiini ye ng'eri ku kusinza Allah alina okwefubako okukakasa nti mu mutima gwe alinamu obugumiikiriza. Abantu bangi olw'okuba si bagumiikiriza bwabagezesezza Allah tabaraka wa ta'ala n'obwavu, bwabagezesezza Allah tabaraka wa ta'ala n'okubulwa ezzadde, bwabagezesezza Allah tabaraka wa ta'ala n'okubulwa emirimu, bwabagezesezza Allah tabaraka wa ta'ala n'obufumbo okucyankalana,
n'okubula obufumbo n'obufumbo okwononeka bwebagezeseza Allah n'ebirwadde ebitawona ekituufu bawunzise bafundikidde Allah bamweganye. Wallahi ate kikowunyisa nti Allah akugezesa subhanahu wataala ate n'asigala nga alirwedde okuyamba provided singa omuddu onadda eri Allah ng'ategedde nti eno embeera gye ndimu Allah yajingeredde omuddu oyo nadda eri Allah, wallahi Allah amuyimirirawo subhanahu wataala jalla jalaluhu. Abantu bangi abafiiriddwa ekyengera ky'obusiraamu olw'ebigezo bya Allah. Abanga abasiraamu abali wano musisi Allah tabaraka wataala yatuwa obusiraamu n'atugamba nti wala tamutunna illa wa antum muslimun, okufaayo kubanga kuzze mumukakase nti temufa okujjako nga muli basiraamu. Okufa nga tuli basiraamu mulimu gwe tulina okulwanako kakasa nti tugugusa nga Allah watunyumiza mu mirembe gyakulembera. Olwo abaddu abagamba Allah ti rabbana afligh alaina sabira watawaffana muslimin, ai katonda waffe yadde farawo amaliridde tutemake emikono amagulu, afrigh alaina sabira, tukusaba Allah otuwa obugumiikiriza watawaffana muslimin, okufaka kujje tetulina buzibu, ai Allah tutte nga tuli basiraamu. Mulina kimanya abasiraamu nti Allah okumusinkana nga tuli basiraamu ako kaali kaama wakati we n'abakkiriza, yabayita ku mabbali nagamba nti ya ayuha allazina amanu, abange mmwe abakkiriza, ya ayuha allazina amanu taqullah, Allah nga kyabange mmwe abakkiriza mute Allah haqa tuqatihi, mubukakafu bw'okumutya Allah wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah n'agamba baddu bange temufanga okujjako nga muli basiraamu. Embeera newekuzitowangako etya? Beera mugumiikiriza, beera mugumiikiriza eri Allah wo, tovanga ku Allah jalla jalaluhu watoyinayo atali Allah, tovanga ku Allah watoyinayo atali Allah agenda kukuyamba, toyinayo atali Allah agenda kukumalira. Obwetaavu bwaffe bwonna tubwolekeza Allahu subhanahu wataala. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, kasita omuntu yeesiga Allah, Allah mumalira subhanahu wataala. Wekyo wagamba madde manyi, kasita omuntu yeesigamira Allah, jazakallahu khairan, Allah mumalira subhanahu wataala. Kati mu mbeera zaffe zonna Allah zatugezeseza nazo, obwesige tubuteeke mu Allah. Abantu baddukidde mu makanisa agazaaza Allah omwana olw'ebigambo bye bakozesa gye bali, ebibawa essuubi nti we naalokoka ŋŋenda kuwona amabanja, bwe naalokoka sirimu abadde annuma ŋŋenda bba mmuwonye, bwe naalokoka landiroodi abadde antawaanya ajja kunvaako, bwe naalokoka obulwadde obadde bunnemeddeko nga bugenda, bwe naalokoka ng'enjala ebadde teva wange ng'enviira, wallahi nga bulimba kubanga balina n'enkola ekozesa ssente kuggwe omu bakumalire ekizibu kyo bakuggyeko obusiraamu. Nitoyino manya nteriyo nsonga yonna ng'eri waffe okuviibwako obusiraamu bwo. Abantu bangi tusaala nabo mu masajidi nga si basiraamu, hum yushirikuna billahi, nga bagattako Allah. Musiraamu annyumiza ng'amba nti ffe muzikiti gwaffe mulimu omusiraamu,
nesingotu kanotula mchifoche ngatoma nyinti no chifoche cha fulani Allahu akbar abatuze aba, aba benyini bakugoba onti va wawo wagondi era ye watukira nga kugobawo anyali mchifoche angenze mvira era lumu twaliko wano mujuma nempulira olutalo mu bachale nokumalirize sala nga ensonge evayo nti onyabadde atudde mu kifo kya gondi abantu abamu mu miziki tebainamu ebifo tebakeera naye nga baagala babaliza bingira ebifo byabwe nga balinga bali mu makanisa oba bali mu ndongo nga waliwo omwazinyo omu kitundu nja kukireka yaja nakeerewa imamu agenda otutuuka omwazinyo agenda otutuuka nga mu kifo kye waliwo omusaaza atuddewo kati naawulira obusungu n'atuula eri emabega imamu amala okutoola salaamu omwazinyo tamulaba omwazinyo ali eri kati naagamba ono ali wano nti yaziina olwamala okwazina meeting olwamala essala y'ejjuma meeting neetuula imamu nkwagalamu negundi negundi abakakiiko noono nasonga ku babu eyaziinye inamubuuza ani yakugambye okwaziina wano yego maziini wa wano imamu n'agamba nandikujja eri gye watudde emabego gyoyaziine gwe tewategedde nti olina okwaziina n'agamba nategedde naye nagenza okujja ngu yatudde mu kifo kyange naawulira obusungu n'atuula eri mu muzikiti temuli mu kifo kya muntu omuzikiti gwonna w'osanga w'otuula okujjako mimbali eyo imamu gwe tulinda ajjuzeeyo naye zino ennyiriri first come first serve naye ekyennyamiza omuddu ono kaŋŋambe nti omusiraamu naye ekituufu kaŋŋambe nti omuddu ono akayanira ekifo mu muzikiti subhanallah wallahi ate nga mushiriku yennyini musamize yennyini musiraamu aŋŋamba nti nga ne bwotuuka mu makaage yawanika eggumba ly'embizzi mu mulyango atangira bizibu tayagala bimutuukeko Allahu akbar baganda bange basiraamu ffe tuli basiraamu abalina ekiruubirirwa ekyotutuuka mu maaso ga Allah nga yatusiima Abbas weerwaneko obudde bukyaliwo okakase nti embeera ke kugoya etya obuwanguzi buli mu kusinkana Allah ng'oli musiraamu yenna anaasisinkana Allah nga musiraamu tamugattako bintu birala yagenda okwesiima naye eyo kalikya abantu gye balina ey'okujjanga ne basaala ate nga we bakola shiriki waabwe teyina kyegenda kubataasa nga basisinkanye Allahu subhanahu wataala bannange shiriki mubi shiriki ajjawo obusiraamu bw'omuntu omuntu abadde omusiraamu ku makya g'olwaleero bugenda okuwongeera ng'olw'obushiriku bwakoze wakati awo wallahi ng'avudde mu busiraamu ne bwasigaza enkofiira aba takyali musiraamu ne wasigaza veiro sitira aba takyali musiraamu ne wasigaza eddoboozi ly'eddungi eryaziina aba takyali musiraamu Allahu akbar wallahi ne bwasaddaaka ddamu aba takyali musiraamu aba wakanya Allah aba amaze okukafuwalira Allah ng'era avudde ku milla ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sheikh teyatugamba nti shiriki oyo omulaba okumanyanga mubi idha khalata alibadat kasita ayingira mu ibada afsadaha wallahi kasita ayingira mu ibada ibada ajonoona oba azonoona shiriki bwayingira mu swala y'omusaaza wallahi eswala nga ajonoona shiriki bwayingira mu kuzimba omuzikiti wayingira mu mirimu gy'omuddu yadde yazimba emizikiti egijjuza ensi yonna emirimu gyonna egy'okuzimba omuzikiti Allah agimugobya subhanahu wataala shiriki bwayingira mu mirimu gy'omuntu
yadda agonde den nyoba zadde be kuba muntu agonde ro muzadde Allah mwejjana emirimu je Allah jisazam tabarak wa taala olobu shiriku buno abanga abasilamu shirik ajjako muntu obusilamu ebikolwa ebyekishiriku ebyokwa byennyimbe buli muntu wabikola bimujjako obusilamu ebyokwa lula abalongo buli muddu lwabikola bimujjako obusilamu ebikolwa ebyokusamira kufuuwa mmindi ebikolwa ebyokusaba ekitali Allah oba okuzaaza Allah omwana wallahi kikujjako obusiraamu sigami kikujjako sigida kikujjako obusiraamu sigami kikwambula ekkanzu Hassan ngambe kikujjako ki obusiraamu n'osigala kusaala kusiiba bakuwa bachiamani ku masjidi yegwa amira akulira abasiraamu naye ate nga gwe toli muki nga toli musiraamu ensonga yonna naye ngaebisinga okusuula abantu mu mitawaana egyo obutabeera bagumiikiriza mu kiseera nga Allah abagezesezza rabbul alamin banange Allah agezesa Allah akwata abaddu abantu bayina ennaku abantu bayina amaziga ku mutima omuntu agenda kugamba Allah omuntu waba agenda okusobya Allah agenda okukola shiriki atunulira obulumi bwalina n'agamba nti Mungu anansaasira sibagamba Isimaira waba agenda okukola ogukolobero agamba nti bannaye Mungu anansaasira ninange nabadde sina kyakukola omuntu agenda mumanya nti yalina ekyokukola ng'ekyokukola ekyali kisokera ddala kubeera bagumiikiriza ku bigezo Allah byatuleetera inna ma'al usri yusra lwola banga obukaluwo nga buzze mu bulamu bwo baada hadha al usri waliyo yusra lwola bwo obulamu nga bukalubye oluvannyuma lw'okukaluwirizibwa kwogenda oyitamu waliyo okugonderwa tewali kyogenda kunnyonnyola Allah bona musinkana nga toli musiraamu olw'okugenda mu kkanisa babasabire twena kyogenda kunnyonnyola Allah bona musinkana nga toli musiraamu olw'okugendewo omukubi w'ekitaba keberemu twena kyogenda kunnyonnyola Allah bona musinkana nga toli musiraamu olw'okugendewo akawa kaganda alabe obuzibu buva luddawa olw'okuwanika amagumba g'embizi mu bizinensi z'abantu bagoba amajinni n'ebirala olw'okusibayirizi mu biwato by'abaana n'ebyabazadde n'obukomo obwa bulaaka obwa lubaale ebifundikwa bye tulina mu bya busika bye twateeka mu mayumba toyina nsonga gy'ogenda kunnyonnyola Allah lwaki wali mushiriku n'otakola busiraamu era Allah agamba nti omuntu agenda agamba nti waqalu bagenda gamba lau kunna nasma kale singa twali tuwulira kuba kana akadde ke njogerera Yusuf kana akadde kan njogera jemuli naye mulimu ali awulira mulimu ne Maryam Safi atakolesi atawulira oba Maryam awulira ale Jibrilu anagatakolesi tawulira omuntu anasinkana Allah agenda kugamba nti lau kunna nasma kale singa nali mpulira sigamba nti kati bw'oyogera tawulira wabula tawuliriza bamugamba ebigambo bya Allah yagamba nti obuwangwa bwansanga n'ebyange nga Allah wagamba wano musuratu araf Allah atinimizano ku nabbi we yali ndoza nabbi Nuhu alayhi salatu wassalam mu'araf wano n'okubanga ali wano Allah wagambira nti qalu ajitana mu'araf aya ya 7
abaddu abalemedde ku bushiriku asinza Allah naate nga bwakola obushiriku bwakola obusamize bwabanga afiiriddwa kitaawe omwana omuwala tagenda bamala munona ate mwina kumala kujja na Gomez ate mwina okunaaba amaziga ate mwina okukaabira omufu ennaku ssatu okukola bino obukwakkulizo bwonna obwo obw'ekisamize omuddu omugamba nti munna ebintu ebyo si bya busiraamu agamba anti era obusiraamu bwajja wano nga tubirina ebyo byaffe kati naffe ng'abaganda kati naffe ng'abanyankole naffe ng'abaswayiri ebyo byaffe era balina batuka ku leve egamba Allah ng'agamba nti قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده باغا ماتي واي اوتوجيد اوتكولاكو داوا اوتوماتيزو بالسلام لنعبد الله وحده ويغرا تسنز الله اوم سبحان الله ونذر ما كان يعبد اباؤنا ويغرا تولكيو بيوابدنغا بسينزا bakitaffe bakitaffe omuntu weyafanga bamuterekanga ennaku ssatu wabanga badde mukopi waba abadde ayinamu kasente bamuterekanga omwezi mulamba wabanga abadde munene mukungu mulangira bamuterekanga emyezi esatu oyagala tulekesa bya bakitaffe fe omuntu weyafanga bakitaffe twasanga batugamba nti yamalanga ennaku amakumi ana ne bamwabiza olumbe kati olumbe lulina buzibu ki tukuŋŋaanya bamulekwa netwalula abaana kuba mulumbe mubalulira abaana ne bamanya nti onoomwana wawano onoomwana si wawano ate nga obwesi bwe busiraamu kati bagamba nti ajitana linaabuda llaha wahdahu sebuze tusinze allah omu wanadhara ma kana yaabudu abauna mbu tuleke bakitaffe babaddenga bakola bakitaffe bazaalanga abalongo nga bawemula ekyalo kyonna nga bazina abalongo nga baleeta emmere ng'omujjwa ow'envunza ng'agiri nnyamu kakati gw'ogamba tuve ku mikolo egyo mutudde ku busiraamu tusale busazi haqiika abaana abalongo lwaki temusiima lwaki allah bawadde ggwe nga munnange ata azadde abana olumu bo nga temubalula kiriwo ekinene ate azadde abasatu olumu bo nga tebabeera balongo kubanga lubaale mukasa teyakyogerako ekyo subhanallah nagamba rabbul alamin nti okumanyanga abashiri ku bantu bakalubo batuka ku mbeera egamba fatina bima taiduna kale tuleeta byotulaganyisa oba allah yejjira yejjire oba atwokye atwokye tetugenda bivaako inkunta min assadiqin bwe kibanga byogera bituufu kati leeta ebibonerezo naye nga tetuvudde ku kusamira ffe tuli basamize allahu akbar baganda banga basiraamu abalungi ab'ebitiibwa mu bintu by'olina okukuuma nga omushiri ku bwakuuma akalira naam kuuma obusiraamu tokkiriza kantu konna kusemberera busiraamu buli kyolaba nga kijja eri obusiraamu nga kigenda bukosa kyobeera oviira buyinza obbanga bufumbo bw'oyingiridde oyingiddeyo ng'oli muwala musiraamu omusajja nga si musiraamu va mu bufumbo obwo wakiribeera ewaka ewammwe provided nti osigadde oli musiraamu guyinza obbanga mulimu naye ng'omulimu ogwo gukosa obusiraamu buli lunaku olukya oyongera kukendeera bukkiriza oyongera kwesamba allah tabaraka wataala omulimu ogwo guleke osigale ng'oli musiraamu wallahi kyekyebbeeyi kusisinkana allah nga tukyali basiraamu buyinza obbanga bukulembeze bufuzi bukutawaanya wesiikole kino bagenda kugamba bayinza okunzijako yaye maama nze gwe totawaana obukulembeze waakiri buleke kasitona asigala ng'oli musiraamu kasona asigala ng'oli musiraamu allah tabaraka wataala rabbul alamin watukuutira nti leka byonna bifaananengawe biri
fubolaba ntodde eri Allah ng'oli musiraamu. Muntu omushiriku oyo gw'olaba ebintu bye byewuunyisa. Allah amukubirako ekifaananyi naga nti alinga embwa. Omushiriku kal kalbu alinga maguja. Yagamba nti walau shi'ina la rafa'anahu biha walakinnahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. Wano waggulu Allah alina byatunnyonnyola, alina ilimu gye yassa abaddu be obubaka. Allah nga singa nayagala la rafa'anahu biha, nandibasitudde n'ekitabo ekyo n'erimu eyo gye nabawa. Ne Allah agamba nti walakinnahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu, wabula bawangala mu nsi muno ne balowooza nti bagenda bbeera wano paka paka, wattaba'a hawahu, kati ne bagoberera bye baagala, kuba abantu abasinga bali ku shiriki si bujulizi bye baagala. Nze ekyo kyenjagala, nze gandi sijja kuwasa wankima ndi wankima naye nga ndi musiraamu. Kati ky'oba omanya nze ekyo kyenjagala, n'onasomera aya ki nze syagala, nze gamba ekyo kyenjagala. Allah kyava agamba famathaluhu kamathali lkalbe, ekifaananyi ky'abantu abo abagoberera okwagala kw'emitima gyabwe ne kubajja ku ddiini bafaanagana ng'embwa. Embwa intahmilu alayhi yalhath, bw'ogisitula ogiyambyeko ku lugendo yalhath, esigala gira au tatrukuhu yalhath, kane bw'ogireka nti kati etambule byayo era esigala ewejaweja. Allah nagamba subhanahu wataala nti dhalika mathalu lqaumi alladhina kadhabu biayatina, akifaananyi ky'abantu bonna abaalimbisa amateeka ga Allah ne bamugattako ebintu ebirala ne beegaana eddiini. Ekifaananyi kyabwe balinga embwa, ne bw'ogisitula esigala ewejjawejja, ne bw'ogissa wansi esigala ewejjawejja. Nagamba nti faqususu alqasasa laallahu, ebyolwaleero jazakumullahu khairan, twagadde kutunuulira bukulu na bunene bwakubeera nga tuli basiraamu. Tewali kyabbeeyi kyenkanankana busiraamu. Ensonga yonna ekulemesa obusiraamu gy'obeera oleka osigale ng'oli musiraamu. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Nsaba Allah tabaraka wataala atukuumire ku busiraamu abadan, tukuwa kumusinkana Allah nga tukyali basiraamu. الحمد لله الذي على نعمة الإسلام وكفى بها من النعم. وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.